Abaamawulire bakasakira ku Paalamenti basibidde ababaka ba Paalamenti abamu ekikookolo abawakanyizza ekiteeso kya bannamawulire eky'okubakkiriza batandike okuyingira mu kisenge munda mwe bateeseza basobole okutuusa ku muntu wa bulijjo kyennyini ekiba kigenda mu maaso. Bannamawulire ebiteesebwako mu Paalamenti munda babadde balina kulinnya mu kimanyi nga gye babiwulirira wabula abadde bawaddeyo okusaba kwabwe omwezi gumu emabega bakkirizibwe okuyingira. Bannamawulire bagamba nti okubagaana okuyingira kuba kulinyira dembe lyabwe. Bannamawulire bataddewo n'akakiiko k'abantu mukaaga badde mbeetegereza akatambi kano akabaddewo olunaku olw'eggulo ng'ababaka bakubaganya ebirowoozo ku nteesa eno era ne bagamba nti omubaka Bakka Mugabi ow'e Bugere ne Kabale Oliver ng'ono akiikirira bakyala eyiganga era ne bagattako n'amyuka sipiika wa Paalamenti Jacob Olanya ng'ono bamulanga kwenyikira mu kuteesa era n'okukkiriza okuyisa ekiteeso kino. Bakkiriziganyizza okwebuuza ku bannamateeka era nga basoose na sipiika wa Paalamenti ng'ono agambye nti teyabaddewo era nga yabadde tagoberera ng'era agenda kwogeramu n'omumyuka Olanya olw'asisinkana bannamawulire ku lunaku olw'okubiri. Wabula bo bannamawulire basazeewo nti tebajja kuwandiika eggulire lyonna ku babaka abo be bamenyesaako n'abakakiiko akateddwawo ke banaayongerako. N'olwekyo ffe okubeera wano tubeerawo ku lw'abantu ku lw'abannayuganda abatasobola kujja wano kyetuba tuleeta tujjawo ne kamera na bikyo omuntu yenna okutugaana abataganye ffe abaaganye bannayuganda okumanya ki ekigenda mu maaso wano. Bannamawulire mumanyi bulungi nti bannamawulire lyeriiso ly'abantu bannamawulire be boogezi b'abantu bannamawulire be bayamba omulimu omuntu wa bulijjo. Nti abasoga tulira wa tulina envunza tulina ishu ya kyabazinga ekatulumya iddo balondo ono iddo bamuwakanya muvaye mulage mujje ku ishu za relevant nga bwa kyabazinga kiriza muno bajja kukwata ebisambi by'abakyala bajja kukwata sokisi njulufu ani abagamba twajja wano okukwata ebisambi by'abakyala okwambala obugoye obubalaga ebisambi byabwe mu Paalamenti. Therefore, ffe tuli wano okutwala ebintu ebigenda mu maaso mu Paalamenti mu bantu ba bulijjo. Rachel Nakasi ya kusakidde gule lino ku Rabukede TV. Ani abagamba? Bebaka bajja wano okwebaka mu Paalamenti.